Chazanga amasanyazi kabayisemo. Chazanga amasanyazi kabayisemo. Polisi chekose yakusala ko mangu. Speed the HTLA chairman. Nenga abantu tebakkiriza. President asaze wabeo abadde mu lugendo lwe kuviira ddala ngava ekisolo ayisewo buyisi abantu ne basaasaana mu kkubo. Poliisi neyingirawo. Tuyingira Kampala. President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo amaze okuyingira ekibuga Kampala. Wabula ng'ono abadde ava kisolo gye yasuze olunaku olw'eggulu oluvannyuma lw'okubeera ng'agenze okunoonyeza omukyala amayidwa nga Salim Tana akalulu. Kaakati nno embeera ebadde yansasagga ennyo ku kkubo okuva ekisolo kubanga ono asisinkanyire Museveni ne gubula asala. Kati mu mbeera eno laba minisita wa Museveni omu bw'avuddeyo n'alayira n'agamba nti aga Katonda mu ggulu abantu baatukoowa dda kanjogeza amazima ensi yatukoowa tuludde mu buyinza ate nga tetubaweereza kye baagala abantu ekyamazima baatukoowa abantu bakoowu ono minisita yabyogedde wa mwami Museveni. Naye nga sinakutusaba minisita njagala osooka oli omusajja oyo yaliko vice president wa mwami Museveni avudeyo n'ayasebyama onaye akakasiza nti Bobi Wine ye muntu yekagwa akakasa ye muntu yekagwa amanyi nti akulembera bantu batuufu nnyo era ali ku mulamwa era bamwerinde tebalina we bamuyita muwona. Bobi Wine takulembera bayaaye ekyo sikikkiriza. President Museveni bwe yagenda mu nsiko abaagenda naye abaasooka Obote amuyite akavunza nti nja kajjayo mu Luweero yagamba nti ali ne nga bugambi abayaaye niti bali bayaaye bali abantu abalumirwa abalumiddwa ensi benyize abamu nga batiddwa abantu baabwe buli lwoto kyalinga omuntu ngali mu byobufuzi omwongera kwagalibwa oyo ogoyita Bobi Wine omulala niye muvubuka ali mu buzibu ayagala okwenunula mu buzibu bwalimu era mutuufu. So bwetunuulira embeera eriwo mu ggwanga olaba President Museveni agenda kumaliriza atya era anajjukirwa atya mu byobufuzi bya Uganda? Yali mugerageranya nga omukulembeze anaatuukirira no amaanyi ga Mandela bwe nali mugerageranya naye aseerera ate n'abantu abamuli okumpi bagira bugizi wawawawawawawawa nabo ne bamwongera okuseerera kuba bino ebyokutta omuntu ne mu kaakati oyo gw'owulidde yaliko vice president owa mwami Museveni wabula avudiyo n'akakasa nti mwami Kyagulanyi mazima wanvu nnyo ate ebibi ebirala nnyo okusinziira ku bigendererwa eby'eggwanga Uganda ne bannansi bye baagala ono yakutta omumuli. Kaakati oyo ng'omutadde ku bbali njagala olwaliro mukwano gwange owulire ebigambo bino sooka olabe minisita owa mwami Museveni essaawa zino bw'avuddeyo n'akawangamula. Sigenda kubeera nga ngenda mu maaso nga sinaba kuba minisita ono owulire ebigambo bye abantu bano ekyamazima amatuufu baakikakasa dda nti ensi yabakoowa abantu tebakyabaagala wabula batwesibako bwesibi. Kaakati nno ono avuddeyo n'ayasebyama nti nze gye mbeera yonna abantu baŋŋamba ekyamazima twandikwagadde naye ekibiina ky'olimu pate gy'olimu yatutama mwagaana okutuweereza bye twetaaga kaakati lwaki temutuviira? Ono minisita yayogedde ebigambo bino ate nga tuzze tubyogera enkya n'eggulo. Kaakati no vidiyo sooka ogimpeera ekigalo nkutwale bulambalamba mu vidiyo yaffe entuufu nkubuulira ebigambo ebinene byogenda okwongera okubeera nga otegeera olunaku olwaleero. Saala omulongo omulutansozi omulongo waswa omulutansozi ye kafulumbizibwa bya buli kkala gw'entambula naye buli lunaku olukya ku nsi kuno ono yatumalira ebizibu. Kansooke nkutwale wa minisita ono owulire mukwano gwange mpuliriza nti abantu bakoowu n'abantu bano bakimanyi lwakutwesibako. Abantu bakoowa kati nange ogenda okulaba ng'abantu bakooye ddala oli yakubanga enduulu ng'otuuse ogenda okulaba ebi bannange temusanyukiddeko anti nange mmanyi okwekaza ngagala tusanyuse kugenda okulanga naye of course bakutunuulira mu kyapati kwegeri agamba nti Amelia mwagala naye olusi nagamba Amelia nkwagala naye pate gy'olimu sigitegeera kugaba omuntu kyapati nze ndowooza nti oba batunenya kulwawo it's a fact tuluddewo naye ebintu oluzi amazima googerwa it's a fact tuluddewo
tuludeo tunacho abantu bakoa atenga batula atetuina nnyo bi tukoze naye balowooza nti ate ebintu byabwe tetubiraba kakati nno ebigambo maze okubeera ng'obiwulira ng'obitegeera ebiviira ddala eri munda abantu bano bangi nnyo oba oli awo abali mu gavumenti ya Mwami Museveni naye ng'abasinga bakimanyi butereevu nnyo ky'ova olaba nga bangi batambula n'emigemera wala batambula n'emmotoka ezibakuuma emabega n'emmaaso batambula n'obugumbe batambula misana tebakyatambula kiro kubanga bakimanyi ensi yabakoowa abantu tebabaagala kaakati nno omusajja avuddeyo n'ayasa ebyama era ono n'aleeta bwino n'agamba nti kaberubale kabe Katonda ne paliyamenti yennyini nnyini mwe mulowooza nti nno tulonda bantu Mwami Museveni yagiwamba ono agamba nti ne paliyamenti okasiko yakoma nesiga eddamuzi buli kitongole kyonna ky'olaba mu Uganda ekiriwo okuweereza bannansi ekirina okubeera independent ekirina okubeera nga kyetongodde tewali kitongole nakimu kyetongodde era ono agamba n'ebyayisiddwa ku mwanyi tekwabadde kwagala kw'ababaka wabula Mwami Museveni yalagira buli kimu ky'olaba ekigenda maaso oba kubba ssente yalagira oba kuyisaawo ssente yalagira bingi betulabye ng'alagira bibeera era ono agamba omusajja akakasiza nti paliyamenti teyina makulu yadde n'akamu ekisinga obukulu Mwami Museveni bw'agambye kino kibeere wano tewali demokulasi bya dictatorship byokka byebiri mu Uganda kaakati nno mulongoosa mulutansozi gambe ng'olina ekizibu ekya buli kkala ennamba nga bw'ogirabaawo gwe gikooneko bukoonyi ebyo biba biwedde ne bw'oba oli Bulaaya togenda kuddamu kwejjusa. Pulezidenti Museveni n'asalawo nti etteeka lino bbi enkya paliyamenti yennyini eyo nga bw'obalaba abasajja n'abakyala abakulu baddamu ne bagamba ekituufu balinga baana bato n'omwana omuto abasinga so kyekizibu kye tulina nti pulezidenti bw'abanga asazeewo ekintu tojja kuleeta paliyamenti yeeyo pulezidenti kati enkeera n'asalawo nti etteeka lino bbi abo bamemba ba paliyamenti bonna bemulaba bansonyiwe simanyina kigambo kyensobola bayita baddamu muntu omu yasalawo babasalirawo busalisi ebitongole ebyaffe bino bye tuyina paliyamenti judiciary biyina obuyinza mu biwandiiko bayina obuyinza naye ng'obuyinza bulina omuntu ogwo omu bw'abanga asazeewo nti kino kibeere bwe kiti bwekityo bwe kibeera so ebyabaddewo byonna si sipiika wa paliyamenti nti yabadde asazeewo ate bwe yeebuuza bw'aba takikoze naye weesanga ng'agivuddemu entebe eyo mu Uganda amasika essiga eddamuzi paliyamenti ne executive waliwo abikulira ali omu ate nga buli kimu kyandibadde nga kiina akikulira nga bw'ogalaba amasiga asatu ago waliwo agakulira omu eyandibadde tagakulira era oyo ye president naye kati ekikikulaga ki nti etteeka bali tutaddeko buteesi omulimi bamutaddeko etteeka kubanga tewali lwaki mulimi abeera awo nti ate alina okugenda wa kaawo oba ewaani ye registering obudde sibulina nalimye njagala ssente simple nalimye emmwanyi njagala ssente zange ntunde nga tewali muntu agenda kuŋŋamba kiki bw'oba oyagala jangu nakugamba nti wano ku AKTV Media Uganda ebisinga obukulu byakunyigiriza bannayuganda bye tukuleetera omukutu guno gwa muntu wa wansi omuntu oyo anyigirizibwa ampuliriza gwe tusinga okufaako kubanga eno ensi yaffe bwe tutwerwaneko tugenda kugiraba nga esaanawo kaakati nno waliwo omusimbi omulala ogutomaze okutokomoka ng'abasajja bamaze okuzimba ekisaawe naye ekisaawe kino kizimbiddwa eyo mukwano gwanga mpuliriza ewava amafuta ga Uganda kaakati nno obadde tomanyi lwaki ekisaawe kino kyazimbiddwa kizimbiddwa okuleeta ebyuma n'okuleeta abasajja oba oli awo abanaasima amafuta n'okutikka amafuta ku nnyonyi okugatwala wajja banaaba baagadde kaakati ekisaawe kino kimazewo obuwumbi n'obuwumbi kyokka ekisinga okubeera nga kikwewunyisa era ekibuuzo ekikulu nti ekisaawe kino banaakikuumira ku mutindo paka ddi kubanga ebisaawe bingi bye tulabye ng'ekisaawe kye ŋŋenda okulagako ekirala ekyazimbibwa mu Uganda nga kyamalawo obuwumbi
chikumi mwatano mububiri neyenga wenjogeria esawa zino nsiko njerere kakati soko labe ekisawa kino ekimanyidwa nga Kabalega International Airport ekigendo kuguluwawo omwaka ogujja omwezi ogwomwenda ngekisawa kino okusinga kigenda kubera nga kituuza ennyonyi ennene ezeza kago nga kikulaga nti bagenda kutikuliangawo ebyuma ebisima amafuta batikirewo amafuta ogatwala gye baagala era y'ensonga lwaki ekisawo kino kizimbiddwa kaakati nno sooka olabe ekisawo kino ombuulire kijja mu ssente z'ogenda okuwulira ezikimaze ekisaasaaniddwako ekyokubiri ekisawo kino olowooza kigenda kuwangaala bbanga ki nga kifaanana bwe kityo kaakati ate bwe nkujja wano ngenda kulaga ekisaawe ogenda kukwata ku mumwa nga kyazimbibwa mu Uganda ku mulembe gwa Mwami Museveni naye ng'essaawa zino gaafuuka matongo naye nga kyamalawo obuwumbi bino byewuunyisa ebimu ku birambuddwa leero kubaddeko runways eya kilomita 3.5 awatuukira emigugu n'ebifo ebirala. Ekisaawe kino kituukiriza emitendera gy'ebyentambula z'ennyonyi mu nsi yonna era waliwo ezitandise okugwako mu kugezesa. Tusuubira omwaka ogujja omwezi gw'omwenda kijja kuba nga kiwedde. Nje tuyise first phase okusaabaza kago. Kago ebyuma ebinene ebigenda kujja wano nga bitwala mu mafuta. Ekitundu ekisooka ku mulimu ogukoleddwa kya kugwako ennyonyi ennene ezisomba ebikozesebwa mu kuzimba omudumu gw'amafuta mu disitulikiti ey'ekikuube mu ttundutundu erya Albertine. Kigenda kugwako ennyonyi ennene. Ennyonyi ennene ze bayita Antino 256 esitula kago nga watani lukaago mulundi gumu. Ennyonyi zino tezisaggwa entebe kubanga nnene nnyo ze zigenda okubanga zigwa wano nga zireeta ebyo ebyuma bigenda kusima amafuta kubanga bizitowa nnyo. Minisita Byamukama ayongeddeko nti oluvannyuma bakutandika ku kitundu eky'omulimu ekyokubiri ekyabasabaze bonna. Ate naffe ekisaawe kino bwe tumala second phase egenda kuba ku passenger services kubanga eno international airport ejja kuba esaabaza abantu abafuluma wabweru w'eggwanga n'abo abatambulira munda mu ggwanga. Kati awo phase eddako okuzimba tamina ennene n'ebirala ebigenderako okulaba nti twetegekera abapasenja abagenda kubanga bajja wano abafuluma wabweru w'eggwanga n'abayingira ggwanga. Shari Butchbat akulira emirimu gy'okuzimba ekisaawe ekya Kabalega International Airport akakasizza ku bikoleddwa. We are on the final stage of the project that is including procurement and equipment to bring to here like a mobile control tower, generator, power system and navigation system. Government yawayo trillion ya Uganda emu mwobuwumbi 18,000 okuzimba ekisaawe kino ng'omulimu gwatandika mu 2018 nga kyalina okumalirizibwa mu 2022. Kakati nno ekisaawe kimaze okubeera nga kigwa era wenjogerera essaawa zino Uganda erina ebisaawe bibiri ebiri international. Waliwo Entebbe International Airport ne Kabalega International Airport. Wabula nga wetwogerera Kabalega International Airport nga bwe nkugambye egenda kusooka kubeera nga etikkula migugu gyokka era ng'etikka migugu. Lwaki? Kubanga ekisaawe kino kiri eri mukwano gwanga mpuliriza gye bagenda okubeera nga basima amafuta era tewali nsonga nda lwaki bakitaddewo okubeera nga amafuta gayitawo. Kati njagala osooka olabe ku kisaawe kino. Ekisaawe kino bakita John Akibuwa. Kiyitibwa John Akibuwa era ng'ekisaawe kino kisangibwa mu kibuga ekyerira. Ekisaawe kino kyazimbibwa mu kavidiyo nga bw'olaba wansawo awo ng'abakungu n'ababede we batuula. Era ekisaawe kino kyazimbibwa ku mutindo omutonotono ogutali guli ogw'ensi yonna naye nga okukizimba ekisaawe kino kyamalawo obuwumbi 1,052. Kaakati ensimbi zino we zaalaga njagala owulire ebigambo bino nga bw'olaba akavidiyo kano ogenda kwewuunya ensi nti abasajja balidde ssente bwe bamala okulya ssente nga badda mu kati nga beewogoma. Kaakati nno ekisaawe kipya kye nkulaze gwe bw'oba olaba oba ng'osuubira kinaabeerawo y'abaffe ensimbi ezaasaasaana ku kisaawe kino gw'olabanga zezo zisaanidde okubeera nga zisaasaana ku kisaawe kino eyo dressing room oba changing room abasawo mwe babeera nga bakyusiza engoye n'okubeera nga bajjanjabiramu abalwadde weewo. Ekisaawe kino wano wansi ye kapeti kyali kino okubanga kya kapeti naye waali walina okubeera nga wagenda kapeti weewuli eri ettaka ly'olabawo. Kati njagala oli ebigambo bino olabe ekisaawe kino naawe ombuulire kye bazimbye ekipya kinaawangala myaka emeka.
kati eno gyolaba eno ye VIP era yazimbibwanga wano bakochi watuula babakungu abazze okulaba omupiira batuula wano kati bwete bwefaanana kwa Kibua Stadium kati kyolengera ze sente z'omusolo ezazimba toyi obuwumbi 1,502 toyi eriko n'amazzi toyi y'abakyala yeyo gyolengera eriranye eggoolo erike mbaawo eyo gyolaba yetoyi y'abakyala naye yambaawo na mabaati obuwumbi bwa Uganda 1,502 kati awe bakolera medical dressing room wewo w'olaba kale Akibua erira yo bwetyo bwefaanana taafu kati taafu omuddo gwo muyitirivu kati kyenjagala okumanya oba kapeti oba mudde ekyabalabi mujja kukiddamu kaakati nno ebya Uganda nga bwe nkugambye nti tebiggwa malojja era nga bwe nkunyonyodde nti olunaku olwaleero tugenda kubeera nga katambi kano tukatambulamu kasavu kanyama kubanga ebyetaaga okutegeera by'olina okumanya bingi naye nga byonna byetololera ku ki ku nkyukakyuka eri mu mikono gyo ffenna gye tuyayanira era gye twagala bw'onooba nga tofuddeyo okubeera ng'ofaayo ku nkyukakyuka Uganda egenda kusigala nga bw'eri kubanga tewali muntu n'omu agenda kufaayo kugiyamba gikyusa nga ggwe kenyini nyini tosobodde kubeera nga weenyigiramu oba oliawo kaakati nno mukwano gwange mpuliriza waliwo ebigambo ebinene nga bwe nakunyonyodde nti olunaku olwaleero lwanjawulo abasajja abaali wano mu myaka nga mwami Museveni tannajja wuliriza nnyo n'abasajja abaali wano nga mwami Museveni yaakajja ogenda kuwulira enjawulo ogenda kutya twagamba nti ku Amini nga waali bingi ebyakolebwa era olw'okubanga ebyakolebwa bingi mwami Museveni nekimuviirako okubeera nga aswala nga myaka 38 talina kye yali akoze oba oliawo kyoyinza kulaga nnyo nsi nti omusajja ono akoze kino era singa si musajja ono ate twandibadde bwe tuti byonna ebisinga ebirabwako ate kisinga okubeera nga kikwewunyisa bikoleddwa nga bya mabanja okugeza ng'enguudo za Northern Bypass zi Express Entebbe Express ayiwe ekisawo ky'ennyonyi Entebbe n'ebintu ebirala bingi nnyo ebizimbiddwa ku nsimbi nga tumaze kuzeewola oba ebirala ng'ensimbi bazituwadde buwi era nga wenjogerera amabanja Uganda gagiri mu bulago era Uganda y'emu ku nsi ezikyasinze okubanjibwa ssente ennyingi oboolyawo boogeraageranyiza essaawa zino mu kyasa kino kati njagala nkulage akatambi kano omusajja ono yafa omusajja ono twamufiirwa nnyo wabula ebigambo bino bye yaleka ensi eri bijjukira era ebigambo bino bye yaleka birabu omwana wo n'omuzzukulu n'omuzzukulu mwenna ne mumanya obubi bwa mwami Museveni oba wawe bwekweka kaakati tutandise okubeera nga tusima mpola mpola nga tutandikira ku musajja ono engeri gyasaanyizaawo emmwanyi n'asalawo n'agyebigika baasaanyawo pamba baasaanyawo nga butaaba n'ebirala bingi nnyo ebyasaanawo kw'ossa ebikajjo ebusoga baabikuba dda ekigwo kaakati nno ekintu kino kikulwa kagenderere era si nsobi yadde n'akamu n'akatono kati njagala owulire ODA eno ampuliriza mpulire ojagala owulire ODA eno ojje mu komenti ombuulire ggwe ki ky'oyogera ku ODA eno ey'omusajja ono nga kati mugenzi wabula vidiyo eno sooka ogiwe ekigalo oba tonnagiwa kigalo era mpya nkusaba osabusikwabinge ku mukutu gwaffe gwa AKTV Media Uganda kaakati omanyi twambala na mulongoosi omuluuta nsozi ono kafulu mu kuvuunula ebizibu mu kuvuunusa abantu ebizibu kagabere malogo kabere bisirani mirimu gyabula maka gayuga baana basoma bubi promotion oyagala mpapula oli bulaaya gwe koona ku nnamba eyo gyolabaawo ebisigadde obimulekere byakino bwe yali mu nsiko baamuwakanya tolwana yalwana n'amalako bwe yajja ku Buttertrade baamugamba tejja kukola Buttertrade yazikuba paka lwe yagwa kati ebitongole ebyo sijja kumanya lukala lw'amaanyi kulumalayo naye kankuweka amannya gano mwami John tulina omusinguzi yasula UDB UDB yakulirwanga mwami Abbas Mawanda nga deputy we ye Haji Fazil Jingo Kasujja ne mukyala Saida Buma nga mwakola wabe mwami wa Oscar Industries Kiwanuka nga ya accountant waabwe era abagagga abasooka okufuna essente z'amazima baazijja mu UDB n'agibajjako n'agiwa mwami John tulina omusinguzi tulina omusinguzi n'agisuula
nagenda mu UCB najua Franka Mwine, Franka Mwine najishula, nagenda Mulerwe najua Enoch Tumusiime n'oluvannyuma najua Karamaji ne bagishula, nagenda mu Uganda ya Line najua Mbuijana, Mbuijana najishula, nagenda mu Coffee Marketing Board najua Kakwano, Kakwano najishula. Waliwo sente zaffe ezaali za East African Compensation Fund, waliwo ambasada bamuyita Katungi n'amusindika Kenya, esente zo naziwutanya era ne bazirya n'abali mu gavumenti, era nakyo abazungu bwe bakimugamba lwaki wene Uganda muziba buzi wene mukkiriza. Era abantu wano aboogerwako temuli Mulango, temuli Muganda, temuli Musoga, temuli Muteso, temuli Mukaramoja. Umusaji yazao airline nefu na amanyi yali Mutyaba, Muganda wa Migadunu mbaka we Buvuma. Mutyaba yajisula wonga banamulemesiza kukujuwe yajisula. Chanje kumaliza. Kakati agenzi ayingira mbitongole mukweru luno lwazako. Agenzi ayingira mbitongole. Tukomye wakatunje Kenya. Yes. Kankome kuwabo. Agenzi ayingira mbitongole. Akozesa amagezi abiri. Okutiisa tiisa n'okusikiriza oba okuperereza. Ayingiridde ebitongole nga amasomero aga waggulu ne universities, baheadmaster bonna bonna gye bali abakanga, era headmaster okuwangalira ku bwami asooka agamba ndiwe naalemu ng'obasigala mu ssomero bye biriwo mu university abakanga lwakuba bamu bagumu owulidde. Kaakati n'agenda mu bitongole bya gavumenti, edda abakozi ba gavumenti baakolanga mirimu gyabwe, gavumenti bw'egwanga enkya bakeera ku mirimu nga bakolera mulala, bonna abakanga ayagala babeeri be NRM. N'agenda mu bitongole by'eddiini n'abayingiramu, kati bannaddiini okwogera sitatimenti ey'olwatu basooka kuba kasimu kubanga bajja bawa emmotoka, kuba ku Krisimaasi bajja bawa ensako, nabo bazuukuke batandike okukola omulimu gwabwe gwe tubasuubiramu. Takomyawo n'agenda ngayingira mu cultural institutions obwensikirano mu fuzo obwensikirano kino kancyatule ku CBS okuva edda nedda Kabaka abeerawo, naye mwali mulabyewa Kabaka gwe bajjuza amagye, Katikkiro gwe bajjuza amagye ng'agali wakati, ekyali kisoboka okugamba nti tebalina security, ne babawo abantu nga bambadde bulungi amasuuti n'ettaayi nga balina emundu zaabwe mubiwatu nga tewali abalo, naye bano bagiramu yunifoomu nga kyagezaako okulaga ensi nti n'oyo nze mufuga nze mukuuma. Kati abantu nga bagamba bwe tutaawo oyo tunaakola tu bibanga byerwanda owerwanda aga nti bw'otamuwe onookola otya, bawulidde ng'afuna 98 kati ebya zaakola. Kati kibuuzo ekyebuuzibwa nti abazungu bambuzabuza okutuuka ku ekyo abazungu bwe bamugamba nti olonda mukyalawo abeere minisita wa education atakulira nga wadde nasale sukuulu atete nali muganye owulidde, era abazungu bwe bamuwaga amagezi abazungu bamugambye aleete abamagye bakulire ebibuzi nga mutowe abakulembera operation creation Salim Sale kino akkirize nti nnemeddwa ensegaanyi ensenemi mbadde sinabakwatula ayatule bye tubadde tugamba abantu babirabe, era abantu bazze baweebwa ebintu byaffe ebyo nga mwaminsi bambi bwagambye betulinza akakiiko kaddemu kanoonyereze ne babuli baddi tugenda bazuula. Kati amateeka gona gajakyanga gattaka gaaki akolera ebyo ebibinja byenkumenyedde byayagala abantu bafunemu emigaso, naye Mukama yakola emigaso yagigaba gwinza okuzaala omwana ng'omwagaliza nnyo afuuke kyoyagala, naye Mukama n'agaana ffe twali badde tuva ebukomansi mino tujja e Kampala abantu ne batuwuliriza nova Biramaria nawe nojja e Kampala n'ogogola nguyogera ki, naye Katonda agenda n'agereka n'agaa nti bano we bali naye ono gwendeese nga naye bwe yamuleeta Museveni n'amuteekako nekiki kino kibeeramu kati emyaka asatu n'okusoba busaani ki ekiddako kyanjo ekiddako bagamba bannayuganda bannayuganda temukkiriza magezi Museveni g'akozesezza abalimba biriya bitta ng'ayita mu bantu be, kati talina kipya ky'agenda kukolawo, ayagala kuyiya buyiya magezi gaddamu kukola bitongole bipya abigabire abantu. Kaakati nno obuzibu bw'eggwanga Uganda, mukwano gwange mpuliriza, tebugenda kubeera nga bukoma kati kubanga abasajja bakyatwesibyeko okuviira ddala emabega mu myaka giri
ampuliriza nga bakawamba ensi basala okubeera nga bagissa mu nkwawa zaabwe era buli kimu ekyayambanga munnayuganda okubeera nga yeekulaakulanya basala okubeera nga eitha bakitunda oba okusalawo okubeera nga bakyezabweza olwo kidde emikono gyabwe kaakati nno gwe munnayuganda byolaba ebigenda mu maaso byonna okubeera nga basajja basuula buli kimu oba factory oba bya bulimi oba bya busubuzi oba butale ebintu bino byonna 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 biri mu bugenderere era abasajja babikola bagenderedde okwavuwaliza ddala ddala munnayuganda naddala gwe ali mu centru oba alimu mu Buganda kaakati nno njagala nkubuulira ebigambo oba oliawo ampuliriza abasajja bano waliwo abantu bangi nnyo betuyita bannaffe ate nga abasajja bano be bamu ku bantu be bakozesa okubeera nga batusekeeterera n'okubeera nga bawa omudiri gw'ensimbi okubeera nga balwanyisa abo abandivuddeyo okubeera nga balwanirira omuntu wa wansi asobole okubeera ng'abaako w'atuuka kaakati nno omubaka amanyiddwa nga Honorable Betty Nambooze akiikira abantu b'e Mukono Municipality ono mwenna mumanyi omukyalo ono teyeerya ntama kaakati nno ono avuddeyo n'ayasa ebyama oba oliawo byebadde tosuubira kaakati njagala obirabe era njagala obiwulire kubanga ono avuddeyo n'akakasa ensi nagamba nti bino byonna bye mulaba ebigenda mu maaso bino byonna byonna bye muwulira bano bonna abantu be mulaba abazannya obundolindoli bangi bateekawo n'entalo oba oliawo we zitandibadde ne baluuma ne pulezidenti yakola nkyayita mu mitembo nga tabalumbye nga tabanyezeeko naye nga bano bamuyita mabega mu mugongo gwe oluvannyuma lw'okubeera nga balya omusimbi n'omusimbi era nga baguliira mu linnya lye kaakati ono bw'atuuka n'abeera ng'abategedde kubanga buli ekikolebwa ekiro emisana kimanyika kaakati bano basalawo okubeera nga beefuula bwefuuzi abandibadde basigala nga baweereza munnansi olwo gwe munnansi n'obeera ng'ofuuse saddaaka mu maaso g'abantu bano era bingi bye boogera oba oliawo nga bakonjera n'okuwayiriza omukulembeze waffe kasaba ng'abategedde nti balya ensimbi mu mannya ge mwenna mujjukira omusajja amanyiddwa nga Abitex ono yavaayo n'alandika okugamba nti mwami Kyagulanyi yalya ensimbi mpitirivu nnyo era ng'ono yasooka kubeera ng'amuwaanawaana wabula oluvannyuma kasita omusajja yamanya ebyama nti kano akasajja kaali ensimbi mu linnya lye bwe yakavaamu kasalawo kumuwalana biibino biwulire ampuliza tugende mu maaso ffenna singuzi Abitex oteeka olutalo munnange we lutali twawulira nti nno Abitex yanyiigiramu mwami Kyagulanyi kubanga mwami Kyagulanyi yagaana oteekawo erinnya lye onaakolereko ebivulo kati musobola okuba nga ng'ekyo ekyo kyalibadde kikoma eyo mu bya bivulu toyingiza bwakabaka bwaffe mu ntalo zo nze nkyanyo nno okwogera ku bantu kubanga saagala kwefuula ate mwogezi wa ku TikTok ayanukula bano ayanukula bali era nze omuntu agamba nti gundi yanyanukudde abeera mpayiriza mulidde ne mwami Abitex n'abalala abakufaanana emboozi eyo gye mutandise mboozi yakwagala kuteeka mbiranye mu bwakabaka bwaffe ssaabasajja kabaka waffe ali mu kukuma akuma bantu be bonna bonna mumwagala muli mu lutalo lwe mulina olw'ebyobufuzi mwagala okululeeta okuboola abaana ba Buganda n'okuteekawo ebigambo we bitajja mazima ndabidde ddala ng'oli ayiya buyiya bigambo kakati olaba era tebamwanjudde simanyi tebamukoze ki simanyi tebamu wali wabadde okwanjula abantu ye abadde wakwanjulwa wano bakenyini ab'emmengo bamuwadde kaadi mu butongole emuyita eyo recognition temala fe abalala twagendedde ku kaadi fe abalala twagendedde ku tiketi oba babadde balowooza nti tugenze for politics oba nobe kye baagala no kwagala kukozesa kabaka waffe muleetako oluwogo olwo ke kabadde akakodyo kaabwe baagala kuteekawo oluwogo olwo nti nno kabaka obwakabaka tebuwagira muganda yeesimbawo kubanga engeri Kyagulanyi gye yawangula wano mu Buganda kibaluma kati baagala bateekewo embiranye nnene nnyonnyonnyo wakati we n'obwakabaka bagambe nti nono avuganya ne Ssaabasajja ekitali kituufu ekitasoboka teri muganda yenna ayingiramu ebyo bintu naye bo ate bwe bamala nga bagamba ffe twagala okukozesa obwakabaka ebyobufuzi naye bo be baagala okukozesa obwakabaka bwaffe ebyaki ebyobufuzi kabaka wa byabufuzi naye si ebyawulamu kaakati nno ebigenda mu maaso bingi
oba oli awo gwe byobadde tomanyi naye nga bino byonna ebiseera ebisinga mbeera nkugamba nti bibeera bipulaninge nga bw'olaba ekyemmwanyi bwe kyatuuse ne kibeerawo abaka bangi abaawakana ne bagamba nti kabeeru bale kabe Katonda bajja kusimba ne Nakakongo naye essaawa bwe yatuuka tewali n'omu yalabikako ku kaseera ako era abasajja baayisaawo ekintu kyabwe nga tewali muntu n'omu abakubye ku mukono yadde okubeera nti abalemesa yadde okuteekawo resistance entono ennyo okuggyako omubaka omu eyalemeddwa nga Honorable Francis Zaake Butebi kaakati nno abalala bonna abalala mubiwulidde baali bweru wa Uganda bangi bavuddeyo ne beekwasa ensonga ezitalina makulu era nga bano tetusaana kubeera nga tubawa amakulu kaakati nno bino byonna ogenda mmaaso nga bwe nkunyonnyodde nti byali biri mu pulaani kati njagala owulire olukwe nga lulimu ne bammeeja abammeeja abaamwami Museveni ampuliriza nga bino byonna bigenda mmaaso mu paliyamenti ebiseera ebisinga abantu bano basooka kubeera nga babiteesako bobo kana bokka ne bagamba twagala kino kibeere bwe kiti twagala kiri kiyitewo bwe kiti kino kisaana kuyitawo bwe kiti kaakati bigenda okutuuka mu paliyamenti ng'abasajja bano baamaze dda okusala entotto n'okumanya ddi ebintu bino ebigenda okubeera nga bigenda mmaaso n'okusalibwawo era bano babeera bakimanyi nti bagenda kukozesa mubaka ki na mubaka ki era mugaso ki omubaka ono gwagenda okukola era omubaka oli agenda kukola ki era omubaka ono agenda kwogera ki era bangi bateekawo ne sikuriputi abantu abo ne bazirivaizinga okubeera ng'ebintu bino babikola biyitewo kyova olaba ng'ebiseera ebisinga mu paliyamenti katemba abamungi nnyo oba oli awo atali musasulire ffe ne tulowooza nti abantu baffe oluusi bakola nnyo naye nga tebakola kati Meeja Mulamba yayogedde ebigambo bino bye njagala osooka owulire naawe otya ensi nti abasajja si bangu omulongo wasa omuluutansozi nkuddira ye musajja yekka akumalira ebizibu bya buli kkala oba oli Uganda oba oli bweru wa Uganda kubanga ennamba eyo gy'olaba ku sikuliini gwe kasoo gimukubira obukubizi bwe pa ebisigadde ng'obimulekera ne bw'oteekako obuteesi WhatsApp message bwe pa ebisigadde ng'obimulekera ono okugambe nti ajja kukumira ekyoto ajja kuwa ekyogo oba oli awo ky'olifoonyumya era ky'otalyerabira kati emmwanyi ezo bwe zimala okuba nti zitwaliddwa mulina kyemunatannategeera omukyalo ono Meeja Proskovia na Reiso yayogedde bwati mwawulidde omwami mu yayogedde nti bagamba Museveni yabbye mwanyi bwe mwanyi azitutte biki omusajja yavudde n'agamba nti bagenda kuwandiisa n'ente baziwandiise mwabiwulidde bulungi nnyo byonna twabibagamba ne muwakana kati bwe tubagaba ebintu bino mbitwale siriyasi we twogerera essaawa zino omukyala ono na Reiso sigenda kansoke mbalage kye mugenda okutya kye tuyita okuwandiisa emisiri gy'emmwanyi kyatandise dda ngenda bbalaga kaadi zino naye mugenda kutya kaadi okurejisitalinga emmwanyi zokuwa kaadi bawandiikako amannya g'omulimi ne bagateekako yo foomu ne bateekako location ekifo faamu yo weeri ne bateekako ennamba y'essimu ne bateekako variety oba type eyekika ky'emmwanyi ne bateekako farmers code kati farmers code ye code eyo gwe ng'amaze okuwandiisa omuntu farmers code kati nga bateekako farmers code ne balyoka bakugamba bwe bati kuliko farmers ID kati bw'omala farmers ID buli muntu bakubuuza emisiri gy'emmwanyi gy'olina kati ezo kuba oyina faamu ID 1, faamu ID, faamu ID 2, faamu ID 3, faamu ID 4, faamu ID 5. Buli musiri gw'emmwanyi gulina faamu namba ne kodi ne identification yaagwo. Kati saagala nnyo kuba information eyo saagala nnyo ate abantu bategere details ezirimu. Ndowooza oziraba faamu. Bw'oba n'oba toyina kaadi eno. Kitegeza tuna ky'ogenda kukola mutambuze information tetunatandika video tenatandika ID bwetu bwefaanagana kati mutegedde Museveni lwaki yabadde alwana nnyo okulijesitalinga n'okugyawo UCDA emwanya naye bino Mayiga tasobola bikugamba kuba bakimanyi kati details zisigadde ku identification sigenda zita kubanga ziri crucial nnyo zinza okuleetera obuzibu
abantu bangi nyo ne information okuleta obuzibu ku information ginajije kubanga nzina watu wangi wenze information nenga choba manya kubera ko farmer's name location telephone number variety farmer's code eberako ne kuberako farmer's ID na farm ID farm esoka eyo kubirizo no musiri yo ino jijua andisa ne bagiteka mu code ndio musiri nambe musinaba bire musinaba soto musiri namba nya bila ne biberako kanza mutegedde bulungi mujja genda nga mufuna amagezi mpola mpola mpaka nga mutegedde ensinti abasajja bagitwala buli kimba kitwala autovuddewo bwetumala okuvaawo tukyali Mengo tetuna sese tukatukyali Mengo kati onaku lwajjo wasanya badeke South Africa yakoledde mikolo gye awali ali muswatini naye nga tandagenda Swatini na buli kimu kansoke ntegeeza Abaganda kansula ne president wa Rwacha wenye seta mwatuse kansoke mpisona kano Mr. President wana wali with the due respect ngeenda kusaba kulobula mbo ne future ya Uganda ngeenda kusaba mukama wange togeza no ogenda ku CBS FM Mr. President ngeenda kusaba ngai bakugano genda yo togeza no ogenda ku CBS FM lwachi wasanya kaul Charles Peter Mayiga anonya kutereza linyali ngabo yakuita misinde ubwa kuita kufenoza amasaza atereza image okulaga public takuina ako kizibu indirectly ngakuna ke kizibu kali ngenda kusaba kusinzira kusoba bangambiye kutegeze togeza no ogenda ku CBS FM 1 chabulabe okujongo ogenze ne microphone zo ngane wogenda okwogerera gwosi munde wali wakusimuliddewo ekyokubi nkiddamu okujongo ogenze ne microphone zo ngane wogenda okutula wogenda okwata gwozi ne bakusimuliddewo gwozi ebintu byotogenda yo 2 omwami onagezaako kulaga kifaananyi nti takuyina akubuzibu era yalongosa ekifaananyi kye political agenda kukuba golo Mr. President bogenda ku CBS Mayiga agenda kuba kukubye golo kubanga gotoma iyo bifuzi bazanya Mengo nkiddamu mbangambye nkutegeeze bogende Mengo making a sure nti mizinda legiyeno kuwa mu studio ogugwo gumunga guwa gwereetedde nga guli connected mbiba CBS n'ogenda otula ewogenda okuteeka engalo zo nga gwokoze eki gwowasiimuddewo ekyokubiri politically Mayiga agenda kuba kukubye golo kuba tojja kuba kyokyagaba nti Mengo bakugobayo kubanga ye kyayagala kati okaka sabino kankutegeeza otegeere era tegeeza n'Abaganda mu nkola ey'okulwanyisa muziku wa Buganda lwakyagulanyi sentamu n'okulwanyisa Obuganda nga bakolera yoseriti baabulwa okusanya Obuganda bwennyini nsaba okuluma kutukwasa abasajja Kabaka n'omuwabira n'omuloopero mutegeeza nti munnange abasajja be wateeka Mengo nga bazze bebisi akatambaala akokubeera Abaganda naye nga tebasobola dde okulanya okuva ku ddye kennyini ku kitaawe ku jjajjaawe asooka owookubiri owookusatu owookulwokutaano n'okumanya obuvubo n'obuddo abasajja bano bagenze okufubutukayo nga basajja banyarwanda abawedde batonye mooli wasanya kaul Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja essaawa zino ali mu kukola kye tuyita okuzimba emirandira okuva wansi ku kyalo ng'akozesa emitendera gyonna egy'Obwakabaka okuteekawo kye tuyita political structures okuva ku kyalo wansi Ssaabasajja Kabaka nsaba kkulu opera okutegeeza nti Mayiga addidde obufuzi bwo obw'ennono n'abukozesa okuzimbirako ebyobufuzi bye nga otwogerera olwaleero abasajja bonna abatongole okwetoola mu Buganda be walonda n'abagoba nazzaako ababe mu nkola etali ya bugunjufu era etatikkirizibwa mu Buganda Mayiga buli mutongole gwe yalonze ku kyalo yamulondeddeko akakiiko k'abantu 30 n'abategeeza nti Ssaabasajja Kabaka asiimye okuba obuvunaanyizibwa okumulamulirako ebyalo n'emiruka byonna gye bali naye n'ekigendererwa nti balina omulimu gwe bagenda omukolera gye bujjako mu Buganda bwaffe era obwedde ennyo omutongole yabeeranga n'abantu 3 batambula nabo okukola emirimu gy'Obuganda so si 30 onazimba structures za gyabufuzi eyo Kyagulanyi gy'olaga Ssaabasajja Kabaka ono ennono n'obulombolombo bw'abakulembeze
bwateka onti omutongo labeda labantu basatu batambula nabo ono yalonze makumi asatu kubuli kya kubuli kyaro era bano bali facilitated ne mayiga ensimbi bazibawa okubanti bakola emirimu kya mayiga nga lete omanyi bagenda kuba yaba Museveni okukola emirimu gino kale njagadde okulopera Ssaabasajja Kabaka ne President Robert Kyagulanyi Ssentamu okutegeeza n'abaganda mwenda mutegeere omusajja engeri gy'atambuzamu ebintu bye era bwe yavudde omumala okukola emirimu gino n'abalaka be bagikole kwegenda South Africa n'agenda ne Eswatini okulambula ng'era agenda mu maaso n'okuzimba structure ze so si mirimu gya Buganda lwoza mukitegedde bulungi nnyo. Out of